Abemikwano Mukama waffe yeebazibwe. Mukama yeebali atukuumye era atuyambye nate n'olunaku lwaleero. Twagala omuddize ekitiibwa n'amatendo kubanga bimugwana. Mukwano gwange ampuliriza era atega, njagala kwebazanga buli lunaku okutega obutakoowa. Tukeereyemu katini naye tusigala tugamba nti Mukama mulungi. Kale lunaku lwaleero lunaku lwa bigambo birungi kubanga lwe lunaku lwaffe olwokusatu olw'okusiiba kwaffe lwe twayingiramu kusiiba nga era lwe tugenda okumaliriza nga tusaba era nga twegayirira Mukama atukutuleko omwoyo guno ogw'okusagasagana. Njagala kwaniriza mukwano gwange ku peegi ate njagala naawe kusaba oyanirize mukwano gwo ku peegi tusobole okugabanira wamu ekigambo kye, ekigambo kya Mukama. Ekigambo kya Mukama muti gwa bulamu. Ekigambo kya Mukama kireeta obulamu era kireeta emirembe. Ate erinnya lya Mukama ssuufu. Bayibuli yogerako mu ngero essuula ya 18 olunyiriri lwa 10. Egamba nti erinnya lya Mukama kigo kya bulamu, omutuukirivu mwaddukira n'awonyesebwa. Engero essuula ya 18, engero ebeera Proverbs chapter 18 verse 10. Egamba nti erinnya lya Mukama kigo ky'amaanyi, omutuukirivu addukira omwo n'aba mirembe. Engero essuula ya 18 olunyiriri olw'ekkumi agamba nti erinnya lya Mukama kigo ky'amaanyi, omutuukirivu addukira omwo n'aba mirembe. Kati naffe twasalawo ne tulaba ng'okusagaasagana kungi n'amaziga mangi n'okukaaba nga kungi, ne tusalawo ne tugamba leka tuddukire mu linnya lya Mukama. Tugamba ka tuleke emmere, tuleke ebyokunywa n'ebyokulya okumala ennaku ssatu. Twatandika Friday ne tugamba tugenda kumaliriza leero nga twekutulako omwoyo guno ogw'okola ki, ogw'okusagaasagana. Omwoyo guno oguleetera abaana ba Katonda okusagaasagana, omuzimu ogwo omubi oguleetera abaana ba Mukama okubeera nga basagaasagana financially, basagaasagana mu relationship, basagaasagana mu bulamu, basagaasagana mu mbeera zonna. Ne tugamba nedda katuddukire mu linnya lya Mukama, tumukoowoole, tumuyite asobole okuba nti atuyamba, asobole okuba nti atutaasa, tulekerawo tuleme kubeera nga tusagaasagana buli kaseera. Gwate omuntu n'osuubula ebintu ne bikusala, n'oteekamu essente empitirivu, n'olya looni era sitiiru ne bikusala, ne basigala nga bakubanja looni ekubanja, tofunyeemu amabanja ne gakwetooloola, n'osigala mu bulumi n'oba ng'okola naye ng'okolera amabanja, ng'okolerera renti, n'oba ng'okeera n'okola, sigamba nti oli munafu, okeera n'okola naye nga by'okola tobirabawo. Omwaka guggwako n'otolagawo nti wakiri nakozeewo kino, wabula omwaka ne guggwako nga buli kaseera okolerera Land Road, okolerera lubuto, okolerera transport, kugamba naye ng'ate okola. Emyaka gitambula, okola ne by'okola tolina ky'olabako, so ng'ate mu myaka gino egy'obuvubuka oteekwa okukimanya, mwana wa Katonda mpuliriza oba ndaba, nti emyaka gino egy'obuvubuka gyegikolerera egy'obukadde. Era mu buvubuka bw'onooba ng'oli munafu nnyo, obukadde ogenda kubeera omukadde ali miserable. Ate ekirala, mu buvubuka bw'olaba ng'okusagaasagana kungi kututa amaanyi go gonna, kututa omukisa gwo gwonna, kugamba ekituufu kiri nti muno mu buvubuka mw'olina okunoonyeza Katonda akuwonye okusagaasagana, kubanga waliwo emyaka gy'otojja kusobola kugenda kuyiriba. Bennaku zino kulaba bagamba kuyiriba,
Tieba iriba, aba iriba, kugamba mchibuga, eh? Hembera ya kubanga, ochiraba, ochimanyi nti mchibuga wakati, abasubuzi, kubasijia kwe jamu, abasubuzi, tufuganya na abachi, na abayindi, no subula speya, ochitegeda, no subula speya, no muhindi, na ye na musubula. Aye ye ne bamujjako ne mu China naye namusukula te ne bamujjako ne bamusonyiwa omusolo ngategwe oguwagwe ngati gomuddu gafu nanyini nsi tebakukusonyiye kati tokiraba nti no kusagasagana kati bwonobanga towaddeyo manyigo kusobola kuba nti no Oweru anako kubwa moyo kunogo, ogusaga saganya, obukadebuja kutawanya. Iyansonga lwaki twayingira mukusaba, no kusiba, okwenna kwesatu, nga tukubwa muzimu guno omubi, ogusaga saganya abaana ba Katonda. Oba ogusaga saganya enkulaakulana yo. Oba ogusaga saganya amagenda go. Oliko olugendo, naye omuzimu guno omubi ogwayingira ogw'okusagasagana gukutawaanya guleeta loosi mu bintu byo gukuleetera okuba nti nno byokola bigaana okulaba omukisa n'omaliriza nga buli kaseera oli mu loosi kati mbadde nkugamba nti yita mukwano gwaffe tusobole okugabanira wamu ekigambo kino yita mukwano gwaffe tusobole okugabanira wamu ekigambo kino tuyingire mangu mu ssaala ng'obudde bukyali. Kale leka tuwebaze. Katonda omulungi tata omwesigwa, mulinnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Tata tuli mu maaso go kabaka wa bakabaka. Kama tukusinza, tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa. Mukama tukwebaza kubanga oli Katonda awulira okusaba kwaffe. Tukwebaza Katonda ffe kubanga oli Katonda awulira alina plani eri ennungi eri obulamu bwaffe Mukama. Tata tetuva tujja mu maaso go Mukama kitange tata. Natusaba kabaka wa bakabaka. Nona kulwalero Mukama kitange ofuge. Tusaba Mukama kabaka wa bakabaka. Nona kulwalero Mukama otuvireyo kabaka wa bakabaka. Tusaba Katonda afa amanyi ga manji. Amanyi ga nago moyo mtukufu. Amanyi amanji Mukama kitange tata. Agawonya abaana bo. Agawonya Ibrahimu okusagasaganira mu nsi eteri yewaabwe. Agawonya Abayisirayiri okusagasaganira mu nsi eteri yewaabwe. Agabawonya obuddu. Mukama naffe amaanyi ago. Mukama kitange tata leka gakke ku bulamu bwaffe Mukama. Gabeeko omukazi gwe gataasa. Gabeeko omusajja gwe gataasa. Gabeeko omukazi gwe gawumuza omutima. Gwebeko omusajja gwe gawumuza omutima galeete emirembe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu era galeete obujulizi Mukama nga tugenda okugaba n'ekigambo kino Mukama nga tugenda okusaba Mukama nga tugenda okumaliza olunaku lwaleero olw'okusiiba n'okusaba tusaba Katonda affe Mukama byonna bye tukusaba obiddemu kabaka wa bakabaka Mukama, omwana wo w'obuwala byonna byakutegeeza. Omwana wo w'obulenzi byonna byakutegeeza. Mukama leka bifuuke obiddemu era Mukama kitange taata. Mwomufuulira amaziga ge essanyu. Omufuulira ennaku ye okusanyuka. Mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Wabeerewo obujulizi, wabeerewo ekisa kyo, wabeerewo omukono gwo ogutayimpawadde. Era Mukama oyongere okuteme kuba atali kubo. Webale Mukama, webale Yesu, mulinye Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu tusabye. Amen. Gamba amina. Mukama mulungi, tumudize ekitiibwa n'amatendo. Kale, mbadde nkugamba nti nno, obuvubuka, mu myaka egyo gy'olimu egyo, egyo giraba emyaka gy'olimu, olaba bw'olimu mu kuyiriba e Dubai, Ejo jenyini jemiyake mitufu ejo ejisano kukiriba. Kubanga jebu jango mazo kukula ngokati. Tojia kusogula kuhiriba. Era yensonga lwachito ina kugayala mwana wa Katonda. Yensonga lwachito ina kugayala. Ekisera chinzo kutuka. Mumiaka jonga tochia sogula na kusiba. Nenga ochitegero bache gamba. Muchine ekisera mwosogula okusibira. No gamba anti kansibe, kansabe, kanonye Katonda. Anampulira. Atenga Katonda awulira okusaba kwaffe. Oba ekitegeera che gamba. Kati chembadde nkugambira nti. Kati muchine ekisera ngocha ina amanyi. Muchine ekisera ngocha ina amanyi. Kole emirimu. Kola ngabo ino kola.
Kubanga Bible gamba bweti. Bible gamba bweti. Mu Bakolinso ekisoka. First Corinthians chapter 15 verse 57 and 58. Mu Bakolinso ekisoka sura ya 15. Okutandikira kulinyirira olwatano mu musanvu na tano mu munana. Ulira Bible wegamba. Egamba bweti. Naye Katonda yebaziwe. Atuwangu zafe kubwa mukama wafe Yesu. Nti, na ye Katonda yebazibwe. Atuwangu zafe kubwa mukama wafe Yesu. Oluwata na umu mnana yugamba nti kale baganda bangabagalwa. Munywere nga obuta sagasagana. Nga mwe yongera nga bulijjo mumulimu gwa Katonda. Mulimu gwa mukama wafe. Kubanga mumanyi ngokufuba kwa mwe. Sikuwa bwerere mumukama wafe. Ouli de Bible we gambie. Nti kubanga nga tumanyi ngokufuba kwa fe. Sikuwa bwerere mumukama wafe. Kakati bulimulimu gwona kuoteka kengalu. Omulimu nga guli mumukama wafe. Okutikute no guteka mumukama wafe. Oba kusubula. Oba ofisio, oba buli kimu kyoteeka kengalo, nga kiri mu mukama waffe Yesu si kya bwereere. Ogenda kufuna empeera, kubanga Bible egambye nti yeebazibwe nga mukama atuwangu zaffe. Kati nkugambye buli kintu kyonna kyoteeka kengalo, buli kintu kyonna kyoplaninga, buli plani yo yonna, egenda kulaba omukisa. Kubanga togenda kuwangula kulwa magezi go. Togenda kuwangula kulwa bwongo oba kulwa manyigo. Ogenda kuwangula kulwa mukama waffe Yesu. Kubanga ekikula kya Yesu kya kuwangula. Ekikula kya Yesu kya kuwangula. Yesu bwabanga yawangula magombe. Bible egamba nti yawangula magombe. Amagombe tegamuyinza. Bible bwegamba. Kati bwabanga amagombe tegamuyinza yagawangula. Ate gwa mugoberera lwaki towangule mirimu gyejo. Kiki ekinakugaana okubanga owangula mirimu gyejo. Amaani agawanguza mukama waffe Yesu Kristo emagombe. Weegali okukwata omwana wa Katonda, okukujja ku ddala lyobaddeko, okutwala mu kuddala eddala. Kubanga Bible gametya nti atujja mu kitiibwa nga tutwala mu kitiibwa. Okiwulira, atujja mu kitiibwa, atutwala mu kitiibwa. From glory to glory. Tasubula kujja mu glory ati na kuteka mu dust. Wosegera kye gamba? Akujja mu kitiibwa na kutwala mu kitiibwa. Katonda waffe tayina kasasiro. Tayina kifonga kya kasasiro. Katonda waffe akujja mu kitiibwa from glory to glory. Akujja mu kitiibwa na kutwala mu kitiibwa. Akujja kuddala erimu na kulinyisa amadaala. Katonda waffe tasobola kussa wansi wabula kuyimusa buyimusa. Kati obukodyo bwa sitaani bwebwo bwakugambwa bwakukola natandika okusagasaganya oba nakuleetera embeera nga yakusagasagana. Naye Bible egamba etya nti resist the devil, tulwanyise sitaani naye anatuddukanga. Okitegeera kye gamba? Kubanga okuwangula weekuli n'empeera weeri eri emirimu gyaffe. N'ekyo tulina okukola kiri kimu, kwe kulwanyisa obukodyo bwa sitaani. Bwe tunaamulwanyisa, bwe tunaamuresistinga, agenda kutudduka. Tagenda kusigala, kubanga sitaani, ekintu ekisooka ky'osooka okutegeera, sitaani munafu nnyo. Sitaani munafu, ate atya omuliro. Sitaani atya okusiiba. Olaba eno wiponi gye tukozeseza mu nnaku zino essatu ey'okusiiba. Ogenda kulaba obujulizi obunaavaamu. Nabagamba ne mbagamba nti tomala nga gayingira mu kusiiba kwa kikungo. Okusiiba okuyingirangamu ng'oyina ensonga. Kubanga okusiiba it is the strongest, one of the strongest weapons. Ezo omulokole zasobola okukozesa mu bulamu bw'ensi eno. Okusiiba. Byebimu ku byokulwanyisa ebisobola okukuba omulabe sitaani ne bimumegga wansi.
Mwabanga okiraba mukama waffe ya Yesu ngatanaba kuyingira ministry ngatanaba kutandika mulimu gwonna gwonna gwa ministry kubanga Bible gamba bwe yaweza emyaka asatu n'agenda okubatizibwa kye yasooka namba emu yasooka n'agenda n'abatizibwa namba bbiri n'ayingira mu kusiiba naye nga yali anoonyaki yali anoonya maanyi asobole okuyingira ministry kati gwe bwe bakugamba okusiiba neno odda mu alusazi zinnuma simanya alusazi zankutte simanya zinkola zitya ate omusawo yangamba nyina okulya emmere simanya nyina okulya mu budde bwe buti ne bwe buti ne bwe buti ojja gendera nnyo ku mateeka g'abasawo ojja gendera nnyo ku mateeka g'aba medical doctors at the end of the day ba medical doctors tubaagala ba physician tubaagala balungi nnyo kubanga n'amagezi ge bakozesa Katonda yagabawa naye ate sibe bayina final say. Waliwo ky'olina okukolawo Bible egambe etya nti obwakabaka bwa Katonda buwaguzibwa. N'ababutwala babutwala n'amaanyi. Mwana wa Katonda bw'onooba towaguzza mu bwakabaka bwa Katonda ogenda kusagaasagana. Ogenda okutuuka ekiseera nga tokyayina nakyo osobola kukola. Nga sitani kugamba akweri pieko olwo otambulira kubiragiro bya sitani oyina okumira makerenda kusawa nya oyina okumira makerenda kusawa musanvu oyina okugenda mulaini ya makerenda oyina okukola kikugamba sitani nakweri pako nga ebiragiro byo tambulira ku mateeka age kati agogo n'amateeka agatusagaasaganya ag'okusagaasagana agabadde gakutambuliza ku makerenda byebimu byoyina okutula byoyina okutula n'ogamba nedda ekimala kimala kanyingire mu kusaba kanyingire mu kusiiba nkoyo okusagaasagana n'ebikerenda n'oyingira mu kusaba Katonda n'abeerako kyakola ne bw'onooba tolina ky'okoze bw'onooba ng'oli munafu ng'okeera mukazi kulera ngalo osuubira Katonda ye oyagala Katonda akukolere ki oyagala Katonda akukolere agambye nti kubanga mumanyi ng'okufuba kwammwe si kwa bwereere kati basibo ne bannyabo mbagamba nti okusiiba kwaffe kwe tusiiba si kwa bwereere okunoonya Katonda kwe tumunoonya si kwa bwereere okwerekereza emmere ne twerekereza buli kimu ne tuyingira mu kusaba n'okusiiba ba ne tunoonya Katonda oba ne tusula mu night prayer ne tusula ku nsozi nga tunoonya Katonda si kwa bwereere okulokoka kwo si kwa bwereere byonna bye waleka ne weefiiriza n'ogamba kangoberere Kristo si kwa bwereere kulina empeera yaakwo era empeera ogenda kugifuna empeera ya Katonda ogenda gifuna kuno okusagaasagana kw'oba dolaba kubadde kuli temporary kugenda kugwawo mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu aye neno weponi gye twajeyo ey'okusaba n'okusiiba ey'okusaba n'okusiiba kati kye nkugamba nti gwe ky'oba okola kiri kimu nywera nga Pawulo bwe yagamba baganda baabaagalwa n'abagamba baganda bange abaagalwa kubanga yasanga abantu bano baweddemu amaanyi nga balooza okimanyi nti omuntu ogwamu amanyi n'ogamba naye nze oba Katonda takyanjagala oba Katonda tandiiko oba Katonda kino kino ne kino ne kino Katonda ali waliwo abantu abagamu Katonda akolera balana naye nze alabika takyankolera Katonda okakasa otya nti takyakukolera singa yali takyakukolera singa tokyafuna oxygen naye bw'obanga okyasobola okuba ng'ofuna oxygen Katonda akwagala nnyo oli mwagalwa nnyo mu maaso ga Katonda era okulumbibwa kw'obadde olumbibwa oba okusagaasagana kw'obadde olaba bwe bumu ku bubonero obulaga nti omulabe kwegamba bwe bumu ku bubonero obulaga nti otiisizza omulabe sitaani bwe okusagaasagana kwonna kw'obadde olaba bwe bumu ku bubonero obulaga nti otiisa sitaani sitaani kubanga sitaani nga tomutiisizza aba akulumbira ki sitaani tasobola kusisinkana wasabo n'amulumba tasobola kusisinkana musamize n'amulumba era gwalumba alumba mwana wa Katonda
Nenga lwachi. Kubanga alabye nti Katonda ina byagenda okukola. Kubanga alabye nti Katonda ina glory byagenda okuteekako. Kubanga Bible egamye nti from glory to glory. From glory to glory. Eche chitibwa Katonda yakitondera ffe abaana be. Ekitiibwa ekyo Katonda akitondera ffe abaana be okuva ku ddaala paka okugenda ku ddaala eddala. Katonda akitondera ffe abaana be oba Katonda yakiplaningira ffe abaana be. Okitegeera kati y'ensonga lwaki omulabe sitaani agolokoka. Y'ensonga lwaki ayingira mu immediate boss w'oyo asobole okugolokokerako. Y'ensonga lwaki oba abadde ayingira mu neighbor wo awatali nsonga yonna n'akulumbagana. Y'ensonga lwaki ayingira mu aleetawo embeera yonna nga kyayagala kiri kimu, ayagala kusagasaganya, ayagala osuula okukkiriza kwo, ayagala olemererwe, ayagala ogambe nti ebyobulokole mbivuddemu, ayagala otambule ng'ogamba nedda nze alabika Katonda yankoowa. Wulira Bible bwegamba mu Isaya, Isaya na mu mwenda, Isaya na mu mwenda olunyiriri lwa kumeka lwa 14:15. Isaya, Isaya chapter 49. Isaya 49 ndozo olunyiriri lwa 15. Wulira Bible bwegamba Isaya. Isaya nono yewunyisa. Isaya na mu mwenda. Isaya na mumwenda olunyiriri lwa 14:15. Wulira Bible wegambye nti naye Sayuni nayogera. Wulira Sayuni bwayogera. Sayuni wa Mukama ayogera. Wulira bwayogera ngaweddemu amaanyi. Ngali mu kusagasagana ng'embeera musagasaganya. Wulira bwayogera. Ate nga ekituufu kiri nti abantu abasinga bwe tutyo bwe twatula. Twatula ne twatula okulemererwa. Wulira Bible bwegambye nti naye Sayuni nayogera mu Isaya na mwenda olunyiriri lwa 14:15. Isaya n'agamba nti naye Sayuni nayogera nti Mukama andese. Wulira bwagamba nti Mukama andese era Mukama neerabidde. Era bwe tutyo bwe twogerera ddala ogenda n'otuuka mu mbeera n'ogaa naye Mukama nze andese. N'omubuuza n'ebibuuzo nti naye Mukama nakola ki? Lwaki nze? Lwaki nze? Mukama lwaki nze? Ate buli lw'obuuza lwaki nze, olwo sitaani aba tandise okuteekamu omutima omubi. Olwo omulabe sitaani aba tandise okuwamba era weegenderezanga naddala ng'oli mu mbeera etakusanyusa. Naddala mu mbeera etakusanyusa ebigambo byo bibeerenga bitono. Ebigambo byo biberenga bitono. Nabagamba nembagamba nti wakiri bw'oba owuliranga embeera ezitoye ng'ekuzitowereddwe, mugambe Mukama ndaga obulungi bwo, ndaga ekisa kyo, ndaga okusaasirako. Wakiri by'oba oyatula naye tomalanga gatula bigambo byakyejo mu maaso ga Katonda, kubanga Katonda awulira ate ne sitaani awulira. Okitegeera kati wulira nti naye Sayuni nayogera nti Mukama andese era Mukama anerabidde. Naye ng'ani yagamba nti Katonda yerabira? Ani yagamba nti Katonda asobola okwerabira mu bulamu buno? Ani yagamba nti bw'abanga tasobola kwerabira kuwa oxygeni? Ani yagamba nti Katonda akwerabidde? Nkugambye ebigambo by'oyatulanga biberenga bitono. Biberenga bitono. Kendeza ku bigambo byatulanga naddala ng'olina omuliro gw'oyitamu, kubanga si gw'osoose. Si gw'osoose, naye bw'onooyatula obulungi nga waliwo omuliro gw'oyitamu n'oyatula bulungi ogenda kuwangula. Wulira Sayuni bw'agamba nti Mukama neerabidde. Olw'15 lugamba nti omukazi ayinza okwerabira omwana we ayonka obutasaasira mwana wa ndaye. Weewaawo oba ayinza okwerabira naye siikwerabirenga ggwe. Nti naye siikwerabirenga ggwe, bw'atyo bw'ayogera Mukama. Agambye nti omukazi asobola okwerabira omwana we ndaye ayonka. N'agamba weewaawo asobola okwerabira naye siikwerabirenga ggwe.
Kati Katonda tasobola kukwerabira, tasobola kwerabira mirimu gya mikono gyo, tasobola kwerabira kwewaayo kwewaayo buli lunaku. Noba ng'osobola okwefiiriza n'ogamba nedda, sigenda gula mugaati leero kangula eddata nsobola okuwulira enjiri. N'osalawo n'ogamba nedda, sigenda kulya mmere, leero kansalewo. Nkoleki nsibe mu maaso ga Mukama nga nnoonya obulungi bwa Mukama ogenda kubulaba obulungi bwa Katonda ogenda kubulaba ogenda kulaba omukono gwa Mukama kubanga Bible egambe nti teguyimpawadde nti n'okuyinza nti tegusobola kukola n'okutuukwe tekumugadde ate Katonda teyeerabira ky'osooka okutegeera Katonda teyeerabira essaala yo ne bwabanga wali wagisaba emyaka etaano emabega bw'enetuuka mu kiseera kyayo egenda kukola Katonda bw'anaatuuka ekiseera kyayo kubanga awulira Bayibuli weegamba ayogera bw'ati mu Malachi ky'ekitabo ekisembayo mu ndagaano enkadde Malachi kye kitabo ekisembayo mu ndagaano enkadde. Kakati leka tukituukeko mangu. Ayogera bw'ati mu Malachi essuula ya kumeka. Malachi essuula ya kuna. Wulira Bible bw'egamba. Egamba bw'eti. Nti kubanga laba olunaku lujja ng'ekyo. Lujja lwokya ng'ekikoomi wulira Bayibuli weegambe nti kubanga laba Malachi nga togiwandiise nawe wandiika Malachi waliwo baganda baffe ne bannyinaffe obuluusi abajoyininga leeti naye nga babuuza bannange twasomye kyawandiikibwa ki kye twasomye kati bambi giwandiike wandiika Malachi essuula Yokuna. Malachi essuula ya kuna ntandikidde ku nnyiriri olusooka empewo entawaanya wano. Nnaye naye amasannyalaze gaffe ge gatutimawa. Gageredde ddala nga ngenda kutandika bwe nti. Ne gavaako. Kyekyewuunyisa. Naye ate bwe gavaako nga tetunnatandika gaba gatukoze bulungi kubanga. Teeberezaamu naawe nga tuli mu makati mu njiri ne gavaako. Wachi ligava hako nga tugenda tandika butandisi. Agame, tikubanga laba. Malachi essuula ya kuna. Egama, tikubanga laba. Olunaku lujja. Luocha ng'ekikoomi. Naba amalala bonna. Nabo bonna. Abakola obubi. Bali babisasiro. Awo olunaku olujja. Lulibokera ddala bwayogera mukama wejje. Obutabaleka awo kikolo. Ne wankubadde ettabi. Kati sitani ayina olunaku lwe. Sitani abadde akuyigganya oba abadde akubonyaabonya. Ayina olunaku lwe. Naye kati ettuula ey'okubiri. Manya layini ey'okubiri yeyino eyange naawe. Egamba nti naye mmwe abatya. Wulira Bayibuli weegambye. Nti naye mmwe naye ffe abatya. Erinnya lya Mukama. Oba naye mmwe abatya erinnya lyange. Enjuba ey'obutuukirivu eribavirayo ng'erina okuwonya mu biwawatiro byayo kale mulifuluma ne muligita ng'ennyana ez'omu kisibo olwokusatu lugamba era mulirinnyirira ababi kubanga bali bavu wansi w'ebigere byammwe ku lunaku lwe ndikolerako bw'ayogera Mukama ow'Eggye obudde bwa Bayibuli weegambye nti ku lunaku Mukama lw'alikolerako kati kyegambidde nti ne bw'obanga wasaba essaala emyaka etaano emabega ne bw'obanga essaala yo wagisaba emyaka kkumi emabega Katonda teyeerabira first of all ky'olina okutegeera nti Katonda teyeerabira eyatonda obwonga ate yasinga n'okuba nti ye mwoyo Katonda waffe mwoyo mwereere teyeetaaga gamba nti ate obwongo bwe bukaddiye nti ate nedda Katonda jjukira byonna Bayibuli egamba nti Moluddekaayi yalinga atuula ku mulyango naye olunaku olumu yawulira abasirikale banne ababeeranga ku mulyango nga bateesa okutta kabaka
Na genda na reportinga. Era ne bakinonyereza ko nga kituufu baadde baagala kutta Kabaka. Moldokayi inaddamu n'atuula ku mulyango. Naye olunaku lumu nga Kabaka otulo tumubuze, Bible egamba nti olunaku olumu Kabaka otulo twamubula. N'anoonya otulo ne tumubula. Bwe twamubula, n'aggyayo ebitabo eby'okujjukiza. Bw'aba ng'omwana w'omuntu asobola okuggyayo ekitabo eky'okujjukiza, ate Katonda. Ate Katonda gw'okoowoola emisana n'ekiro. Katonda gw'onoonya, Katonda gwewe, unooleka obuliri bwo, n'oleka ekiriri kyo, n'osula mu mpewo ng'onoonya Katonda, n'oleka emmere, n'oleka chips and chicken, n'ogamba kanneweyo maaso ga Katonda, kati nga muzina ennaku ze tulimu ennaku esatu, olowooza Katonda gw'okoowoola tawulira. Bayibuli egamba nti Kabaka ne bamuggirayo ekitabo eky'okujjukiza. Bwe yali asoma bw'ati, n'asanga nga waliwo omusajja gwe bayita Moldokayi, atuula ku mulyango. Kabaka n'agamba ono omusajja atuula ku mulyango yakola ki? N'akisomamu nga omusajja atuula ku mulyango bulijjo gwe balaba ng'atalina mugaso. Okitegeera, akola gwa kuggala luggi, ggulawo. Kyebbayibuli kyevudde egamba nti emirimu gyammwe gyonna oba emirimu gyaffe gyonna jigenda kuweebwa empeera, si gya bwereere. Musajja yatuulanga ku mulyango nga ggula kijji n'akiggala. Kabaka lumu ne bamuleetera ekitabo ky'okujjukiza. Bwe baakimuleetera n'abuuza omusajja ono atuula ku mulyango. Bwe yamala okukola ekyobuzira kino, n'avumbula abaali bagenda okutta Kabaka baamukolera ki? Ne bamugamba tewali kye baamukolera. N'agamba nedda mu mugyeyo. Omanyi omusajja ekyamutuukako? Omulabe we yennyini Kabaka gwe yakwasa assignment, n'amugamba genda omwambaze ekyambalo ky'obwakabaka. Genda omugireyo eggaali ly'obwakabaka. Genda omuyise mu kibuga wakati. Omusajja gwe babadde bamanyi nga gatekeeper. Gatekeeper gwe banyoma, kwegamba gwe bajerega. Omanyi waliwo emirimu gye bajerega naye nga tebakimanyi nti buli mulimu guyina empeera yaagwo. Kubanga oyinza okikkiriza nti abantu ne Kamani yennyini eyali awala na Moldokayi, Kamani namba 2, teyasobola kwambala kyambalo kya bwakabaka, teyasobola kutuula mu ggaali ly'obwakabaka. Naye gatekeeper, gateman, aggala oluggi, yayambazibwa ekyambalo eky'obwakabaka, n'ateekebwa ku ggaali ey'obwakabaka. Ne bamuyisa mu kibuga wakati nga bagenda balangira nti y'ono omusajja Kabaka gw'asanyukira. Kitegeeza mwana wa Katonda, njagala oddemu amaanyi. Pawulo ky'ova olaba ng'agamba baganda be nti abaagalwa, muddemu amaanyi, mugume omwoyo. Emirimu gye mukola si gya bwereere. Buli ky'okola kirina empeera yaakyo. Buli ky'okola mu nsi muno mwana wa Katonda kirina empeera yaakyo. Y'ensonga lwaki tulina okutambula nga tusiga ensigo ennungi. Y'ensonga lwaki tulina okutambula nga tubala ebibala ebirungi. Kubanga bw'onoosiga ensigo ennungi ogenda kukungula bulungi, naye bw'onoosiga ensigo embi ogenda kukungula bubi. Kati kankubulire, tewali muntu asiga ssere n'akungula emiyembe. Kiŋŋambire neighbor mpuliriza, kiŋŋambire gw'otudde naye awo. Bw'oba osobola kiŋŋambire oyo ali ku page. Tosobola kusiga ffene. Amini, tosobola kusiga fene, fene mumanya womanyo. Fena awoma nnyo, jackfruit awoma nnyo. Naye tosobola kusiga fene, ate n'okungula pera. Era bw'osiga fene, ojja kungula fene. Bw'obanga oyagala pera, kati sige fene, osige ne pera. Osige ne dodo, osige ne ovakedo, osige bulungi, sige nungi, osobola okukungula amakungula amalungi. Okitegeera, tosobola kubanga osize obukyayi, ate gwe n'olowooza nti bagenda kwagala.
Tosubula kubango size okugobesa banno ku mirimu. Gwenoloza nti ogenda kuwangala ku mulimu. Okitegera kye gamba mwana wa Katonda. Kyonna kyosiga kyogenda okungula. Kati siga bulungi. Mordokai yali etuulira ku mulyango. Singa yasalawo n'agamba after all omulimu gwange gusigala weguli. Oba kabaka bamuse era nze nsigala nkuuma ku mulimu gwange. Oba mulamu era nze nsigala nkuuma ku mulimu gwange. Naye teyakikola ekyo. Yamala okukola omulimu gwe n'amala n'addayo ku geeti ye n'akola ky'alina okukola. Naye oluvannyuma lw'ekyo kabaka yabulwa otulo. Ne bamuleetera ekitabo eky'okujjukiza. Bw'aba ng'omwana w'omuntu alina ekitabo eky'okujjukiza, nga mwana wa muntu alina ekitabo eky'okujjukiza, ky'ogamba Katonda talina kitabo ky'okujjukiza. Bw'aba ng'omuntu owa bulijjo, kabaka omulamba, yalina ekitabo eky'okujjukiza, ky'ogamba nti Katonda talina kitabo ky'okujjukiza. Katonda alina ekitabo eky'okujjukiza. Era agenda kujjukira naddala gw'anoonya Katonda. Bayibuli egambye nti omulimu gwo si gwa bwereere. Togenda kukolera bwereere bassebo ne bannyabo. Togenda kunoonya Katonda n'oviiramu awo. Wabula luli nabagamba ne kakati mbagamba nti tukkirize emitendera gyonna tugiyitemu. Tukkirize mu bulamu buno emitendera gyonna tugiyitemu. Kubanga bw'onokkiriza okuyita mu mitendera gyonna nga bwekiri. Ogenda kulaba bulungi bwa Katonda. Nabadde nkyabasomera nti Bayibuli egamba nti kubanga wali mu Malaki essuula ya kumeka ya kuna. Nabadde ntuuse ku lwokusatu. Agamba nti era mulinyirira ababi kubanga bali bavu wansi w'ebigere byammwe. Ku lunaku lwendikolerako. Ku lunaku Katonda lwalikolerako ababadde bakujerega bagenda kufunda. Owa kitegera kyegamba. Ku lunaku Katonda lwalikolerako abakujerega bagenda kufunda. Ku lunaku Katonda lwalikuviirayo ababadde bakujerega ababadde bakunyooma bagenda kufunda. Okimanyi nti Mordokai bwe bagamba nti no ayambazibwe ekyambalo eky'obwakabaka, ayambazibwe ateekebwe mu ggaali ery'okubiri kabaka lyatambuliramu. Okimanyi nti Kamani yafunda? Katonda agenda kubaako byafunza. Agenda kufunda ababadde batambula nga bajerega. Agenda babuza ebigambo. Omusajja Kamani yali ayiganya Abayisirayiri n'amagezi ge gonna. Yayiganya Isirayiri n'amagezi ge gonna. Naye nga Isirayiri teyina kye yali yamukola. Obukyayi yabujja kwono omusajja Mordokai mbu yalinga ayitawo ku mulyango nga tavunnama. Ye yali ayagala buli lwayitawo Kamani lwayitawo Mordokai afukamire wansi agambe nti avunname asinze. Avunname amuwe ebitiibwa. Naye nga Mordokai yategera n'agamba nti nze nnyina Katonda omulamu. Era gwe nnyina okussaamu ekitiibwa. Era gwe nnyina bassebo ne bannyabo. Sente tezikuleeteranga okuvunnama. Omulimu newankubadde omulimu ogwetaaga otya. Naye towangayo mubiri gwo kubanga oyagala kunyweza mulimu. Kubanga oyagala kutaasa mulimu. Ennaku zino tulabye abaana bangi ab'obuwala bawaayo emibiri gyabwe kubanga ayagala kufuna promotion. Bawaayo emibiri gyabwe kubanga ayagala kunywezebwa ku mirimu. Olwo kati bw'onoba oguwaddeyo bosi n'agukozesa omubiri gwo ne bamala ne bamuwa transfer ne bosi omulala anaddako onookikomyawa. Bw'obanga gw'olowooza nti omubiri gwo gwe gugenda okunyweza mu pozishoni eyo ogenda kikomyawa. Babosi bwe banaye bakyusa emirundi mukaaga nga bonna bagenda bakumanya bwe batyo. Lekera awo okulowooza nti omubiri gwo gwe gugenda okuwa empeera. Bw'onooba nga onyiikidde okunoonya Katonda.
Buli mulimu gw'okola gugenda kuweebwa empeera. Buli mulimu gw'okola gugenda kuweebwa empeera. Waakiri ofiirwa omulimu ogwo okusinga okuwayo, okusinga okulaba obwereere bwo. Hizo gamba nti kati mami daba amagezi gatandise otuwa. Geego gennyini ge nkugamba. Geego gennyini ge nkugamba. Abasajja bano bw'osoma abasajja bano abasatu. Sadraki, Mesaki na Abedinego. Abasajja baagamba, omanyi bwe baagamba. Kulira bwe baagamba kati lusome. Tusome Daniel. Daniel esula ya kumeka, ya kusatu. Bikula mu Daniel esula ya kusatu. Anage mpewe eri wano. Daniel esula ya kusatu, Daniel chapter 3. Daniel esula ya kusatu, ulira Daniel esula ya kusatu. Abasajja bana abasatu beba kumira ekikomi, ulira bwe baagamba. Abasajja babano bagamba. Bagamba bwe bati. Gw'ojja gisoma yonna. Naye nze kantandikire wano musule mu lunyiriri lw'17. Daniel esula ya kusatu lunyiriri wa 17 lwe ntandikiddeko. Egamba bwe kiti. Gwe kinaaba bwe kityo, Katonda waffe gwe tuweereza ayinza okutuwonya. Mu kikoomi ekyaka n'omuliro era anaatuwonya mu mukono gwo. Nga bali mu maaso bagamba Nabukadduneza kabaka eyali ayagala okusinzibwa, eyali akoze yeefudde Katonda. Bano abasajja ne bagamba nedda, tumanyi Katonda, waliwo Katonda. Kuba nkati mwana muwala, omulimu ogwo gwe wagendako tewagendako lwa mubiri gwo. Wagendako lwa mpapula era zeza kusemba olw'ekisa kya Katonda. Kati lwaki okkiriza ozibuuke ate okole ebirala? Njogera naawe omulenzi ampuliriza, lwaki okkiriza obuuke ekyakutwazisaayo ate okole ebirala? Ono osobola otya okimaintaininga? Ono okimaintaininga otya? Obulamu osobola ono obusigaza otya? Kubanga abantu abamu battima bakozesa abaana ba bannaabwe nga baagala basiiga ndwadde. Bakozesa abaana ba bannaabwe nga baagala beeyambululirako. Okimanyi nti bosi waakugamba nti ayagala kukozesa osobola okufuna promotion? Ayinza okuba nga ayagala kweyambululirako, ng'anoonya omuwala gwe yeeyambululirako. Ategedde kana akawala akalokole tekejajamya, koye kati kankozese kano nkikateekeko. Kati weegendereze mwana wa Katonda. Kyegambidde nti waakiri omulimu oguleka n'onoonya omulimu omulala, naye n'osigala ng'oli mu Katonda. Wulira Bayibuli weegambye nti bwe kinaaba bwe kityo, Katonda wafana bwe tuweereza ayinza okutuwonya mu kikomi ekyaka. Ekyaka n'omuliro. Era anaatuwonya mu mukono gwo, ayi kabaka. Naye bwe kitaabe bwe kityo, tegeera ayi Mukama. Tegeera ayi kabaka, nga tetugenda kuweereza bakatonda bo. Olwo abaana bano abalenzi boogera Sadraki, Mesaki n'Abedinego, boogera bagamba kabaka Nabukadduneza. Nabukadduneza ki gw'oyogera? Gw'oddamu. Nabukadduneza first of all yali mukambwe musufu. Ye musajja yayina amakomera nga galimu empologoma. Nga bw'omunyizaako katono akukwata n'akukasuka mu mpologoma. Naye abamanyi Katonda waabwe bali babaamaanyi era balikola ebyobuzira. Wulira. Ye musajja Nabukadduneza. Nabukadduneza ye musajja eyali ayina ebibonerezo, ng'ebimu ku bibonerezo byakkuma muliro ne bakusuulayo ng'otunula. Kati ye Nabukadduneza gwe baddamu. Bano abasajja bamaze okutegeera nti babakumidde ekikoomi. Tewakyaliwo kibuuzo. Ekikoomi bakimanyi era bakiraba mu maaso ddala, kyaka emirundi 7. Bakirabye dda. Ne bagamba nti tetegeera kabaka nti tetugenda kusinza bakatonda. N'agamba newankubadde okusinza ekifaananyi ekya zaabu. Newankubadde nga kya zaabu naye tetulina kisinza. Kati kiri kye kugambye nti newankubadde nga sente ozaagala naye
embera teina kutusa kuchisenga kutandika kubera ngo sinza senti. Teina kutusa kuchisenga kutandika kubango sinza senti. Awo Nebukadduneza nali okayejumulira ddala ng'engeri y'amaaso ge n'ewaanyisibwa eri Sadraki, Mesaki na Abedinego. N'ayogera n'alagira ekikoomi kyake emirundi musanvu okukira bwe kyali kyase. N'alagira abamaanyi abamu ab'omu ggye lye okusiba Sadraki, Mesaki na Abedinego okubasuula mu kikoomi ekyaka n'omuliro. Awo abasajja abo ne balyoka babasiba nga bambadde seruwale zaabwe n'ebizibaawo byabwe n'eminagiro gyabwe n'engoye zaabwe endala, ne babasuula wakati mu kikoomi ekyaka n'omuliro. Babasiba ne babakwata ne babambaza engoye zonna, ne babakwata ne babakasuka wakati basebo ne banyabo. Oyinza okuba ng'embeera ekusagasaganyiza wakati mu kibuga, wakati mu ng'oli wakati wa kikoomi, ng'oli wakati buli muntu wakulabira, era ne bano babasuula wakati mu kikoomi. Ulira Bible wegambye nti awo kubanga wakati mu kikoomi ekyaka n'omuliro, awo kubanga kabaka yabakuutirira ddala n'ekikoomi nga kyase nnyo ennimi z'omuliro ne zitta abasajja abaakwata Sadraki, Mesaki na Abedinego. Wulira ennimiro ezaaka n'omuliro, ennimiro ezo nga simanyi ennimi sorry ennimi ennimi ezo ezaali ezaamansuka ng'okuva ku muliro, okuva ku kikoomi, zaatandika okwokya bano abaakwata Sadraki, Mesaki na Abedinego. Twandigambye nti weewaawo obasanga ekikoomi kyali tekyaka, naye okumanya kyali kyaka nnyo, kyakwata bano abaasuulayo Basadraki ne kibatta. Naye Basadraki abaagaana okusinza ekifaananyi ne basigala nga balamu. N'abasajja abo abasatu, Sadraki, Mesaki ne Abedinego, ne bagwa wakati mu kikoomi ekyaka n'omuliro nga basibiddwa. Awo Nebukadduneza kabaka n'alyoka yeewuunya. Ulira Bayibuli egambye nti Nebukadduneza kabaka n'alyoka yeewuunya. Nagambye ne nkugamba nti Katonda bwana olunaku lwa Mukama lwagenda okukukolererako lwe lunaatuuka, abantu bonna bagenda kwewuunya babadde bakuterega, naye ate bagenda kufunda, bagenda kutambula nga bafunda. Wulira Nebukadduneza abadde azimba atandise okuzimbulukuka, atandise okwewuunya. Wulira Bayibuli egambye nti awo Nebukadduneza kabaka n'alyoka yeewuunya, n'ayanguwa n'agolokoka n'ayogera n'agamba nti abakungu be nti, tetusuddeyo basajja basatu nga basibiddwa wakati mu kikoomi. Ne bagamba nti kabaka, mazima, ayi kabaka. N'addamu n'ayogera nti, laba, nze ndaba abasajja bana nga basibiddwa, nga basumuluddwa, nga batambula wakati mu muliro, so nga tebaliiko kabi, n'okufaanana kw'owookuna ng'alinga ng'omwana wa Bakatonda. Bw'atyo Nebukadduneza ye agamba nti omusajja ono owookuna alinga omwana wa Bakatonda, nga tamanyi nti ye Katonda yennyini. Basebo ne bannyabo, lekerawo okulowooza nti embeera egenda kusagasaganya ekutwale. Tegenda kusagasaganya, wabula embeera yennyini egenda kuviiramu obujulizi. N'ababadde tebamanyi Katonda gw'osinza bagenda kumumanya. Nkugambye ababadde bakusekerera bagenda kufunda, ababadde batambula nga bakuzimbirako. Omanyi batambula bazimba, batambula boogera, batambula kugamba wafuuka emboozi, bwe batuula ku malwa ne banyumya, bwe batuula ku mwenge ne banyumya, bwe batuula, bwe kubira n'obusimu
Oli ateka ko bandos na nasobola kunyumyako ngabwe wasidana ngabwe bakugobya mukayumba omanyi banyumya nnyo okitegeera naye abo benyini abanyumya abo benyini ababadde tebakutwala nga tebakubala amuka abuntu bebuuza mbu Katonda Katonda gwononya aluwa agenda kulabika Bible egambye nti ku lunaku lwendikolerako ku lunaku mumalaki agambye nti abo agambye nti mulirinyirira ababi bagenda kuba wansi w'ebigere byammwe engevu ku lunaku lwendikolerako basebo ne banyabo gumiikiriza tosagaasagana kubanga waliwo lunaku Katonda lwagenda okukola luyinza okubanga lwa leero luyinza okubanga lwa nkya nze ndi mubaka bubaka nze ndese kigambo gy'oli nkugambye gumiikiriza okufuba kwo n'okuyaayaana kwo kuliko empeera kulina empeera okusiba kwo okwerekereza emmere okwerekereza byonna n'otunuulira Katonda kulina empeera empeera weeri empeera weeri bano abasajja tebanoonyeza Katonda bwereere bano abasajja tebamunoonyeza bwereere baali baagala basinze ebifaananyi baali baagala kabaka yali ayagala n'abakungu be kubanga kino kyali guno gwali mutego okimanyi nti ebiseera ebisinga omulaba atega omutego nga kyayagala okusuuza ayagala kusuuza bulokozi bwe wakkiriza ayagala kusuuza ayagala kusuula mu kitimba kye naye si gwe osoose kye nkugamba kiri kimu nti si gwe osoose si gwe osoose okuyita wakati mu muliro si gwe osoose okubanga oyita wakati mu mpologoma si gwe osoose okuba nti oyita wakati mu mabanja si gwe osoose okuba nti bakulangira obupangisa si gwe osoose okuba nti bakugoba ku mulimu Katonda akiganyiza ekyo omulimu gwa Katonda gulabisibwe ayogera mu Yokaana sura ya mwenda mulimu omusajja mu Yokaana sura ya mwenda mulimu omusajja Bible egamba nti yazalibwa nga muzibe w'amaaso nga talaba bambi musajja watu nga talaba bwatu bwe yazalibwa naye n'akula musajja watu Bible egamba nti bwe yalinga ayita Mukama waffe Yesu bwe yalinga ayita n'asanga omusajja ono eyazalibwa nga muzibe w'amaaso yali n'abayigirizwa be abasumba yali n'abayigirizwa be ba disciples be ne babuuza Mukama waffe Yesu ne bamugamba Mukama waffe Yesu ani yayonoona ono oba bazadde be bayonoona kiki ekyamuzaza nga muzibe naye teebereza ekibuuzo ekitalina pulaani ekyo kubanga nze ndabira ddala ekibuuzo tekirina pulaani omwana omuto gwe bazaala nga muzibe asobola okubanga yayonoona kyogamba nti yayendera mu lubuto okimanyi nti waliwo abaana abazaalibwa n'essirimu ne bakula mpolampola bwe bakula ne batandika obbalangira obwenzi ne batandika obbateekako ne batandika obbasalira omusango azifu omusango be baguza otegedde omuntu azaaliddwa n'endwadde oyinza otya okubuuza ekibuuzo ekitali mu pulaani nti ono ye yazaalibwa nga muzibe manya ono ye yayonoona oba abazadde be be bayonoona ky'ogamba omuzadde ayagala okuzaala omwana nga mulema waliwo omuzadde ayagala okuzaala omwana nga mulema ekyo ekibuuzo ddala ddala ng'abayigirizwa ng'abaana ba Katonda baali basaanidde okibuuza kyekyo kye nkugambye nti tomalanga googera bigambo bitalina pulaani gwe ng'omwana wa Katonda toyogeranga nti Katonda andeseewo singa yali akuleseewo ne okisijeni wandibadde tomufuna Katonda akwagala nnyo oli mwagalwa nnyo maaso ga Katonda Katonda akwagala Bible egamba nti bwato bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we omu yekka buli amukkiriza alokokere ku ye atamukkiriza omusango gumusinze tayina ssanyu era agamba bw'ati mu Ezekiyeri nti nina essanyu lye nsanyukira okufa kw'omubi saagala mubi yeenenye bwabanga
asobola okutema amakubo gonna, asobola okuleta plani zonna, tusobola okutasibwa. Naba nga yatuma bannabbi bonna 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 n'abatuma, bannabbi n'abatuma, naye ne tugaana okuwulira bannabbi. N'asalawo n'agamba kati kansitule omwana wange. Tolowooza nti Katonda yali tamanyi nti omwana we agenda kubonaabona. Ne Yesu yennyini okujja mu nsi yali amanyi nti nno ayina ky'agenda okuyitamu. Yali akimanyi nti tagenda kuyita buyisi just muliro nga gwa Nabukadduneza gwakuma. Yamanya nti agenda nakufa n'okuyingira mu ntaana. Naye eyo ye yali pulaani, eyo ye yali enteekateeka Katonda gye yateekateeka ng'ayagala kulokola gwe nange. Era kyava ayogera mu Yeremiya sura ya 29 olunyiriri lwa 11 nti nina pulaani ennungi eri obulamu bwammwe. Nina pulaani ennungi eri obulamu bwammwe. Kati mu pulaani ennungi, mu pulaani eno gy'agamba eri obulamu bwaffe, kwe kwali okuwaayo omwana we omu yekka afe ffe tusobole okulokolebwa. Kati lekerawo okulowooza nti Katonda asobola okulekawo. Lekera okulowooza nti Katonda takwagala, akwagala nnyo, oli mwagalwa. Okitegeera? Oli mwagalwa nnyo nnyo nnyo, oli mwagalwa. In fact, oli mwagalwa n'erinnya lyo liwandiikiddwa mu kitabo kya Mukama. Kati tasobola kwerabira. Okitegeera? Kati gwe abadde ayatula n'ogamba nti nze Mukama yandeka, Mukama alabika yanneerabira. Erinnya lyo liri mu kibatu kya Mukama, liri mu kibatu kya Katonda. Bulirwa bikula bwati alaba Susan, bulirwa bikula bwati alaba Nancha, bulirwa bikula bwati alaba Teddy, bulirwa bikula bwati alaba John, bulirwa bikula bwati alaba bulirwa bikula bwati alaba Bobby, bulirwa bikula alaba Andy, bulirwa bikula bwati alaba Josie, bulirwa bikula alaba omugaggo omuto. N'amanya nti omugaggo omuto nno ayagalayo ko ku sente bweziti, ayagala kino ne kino, ayagala kino. Katonda tasobola kwerabira. Oba okitegeera? Mpuliriza, Katonda akumanyi, akumanyi. Era oli Bible egamba nti oli munye y'eriiso lye. Ky'ogamba ayinza okwerabira emunye y'eriiso lye? Katonda waffe asobola okwerabira emunye y'eriiso lye? Oli munye y'eriiso lye? Tasobola kukwerabira. Ky'ovulanga abagundi abaki bano abatume disciples bwe babuuza Mukama waffe Yesu, ne bamubuuza nti ono ye yayonoona oba bazadde be be bayonoona? N'agamba nedda, ono si ye yayonoona, newankubadde bazadde be si be bayonoona, wabula emirembe gya Katonda, emirimu gya Katonda girabikire ku ye. Emirimu gya Katonda girabikire ku ye. Kati oluusi struggle gy'obadde olimu, okusagaasagana kw'obadde olimu, amaziga g'obadde okaaba, emirimu gya Katonda gibadde girina okulabikira ku ggwe. Katonda anoonya walabisiza emirimu gye. Katonda anoonya walabisiza emirimu gye. Era emirimu gya Katonda gigenda kulabikira ku ggwe. Mpuliriza mwana wa Katonda. Owulidde gwe Eva gwe ngamba, owulira gwe Justine, owulira gwe Linda, owulira gwe Doreen Gift, owulira gwe Treasure, owulira Jennifer. Emirimu gya Katonda gigenda kulabikira ku ggwe mwana wa Katonda. Owulira Collins, emirimu gya Katonda giteekwa okulabikirako. Kubanga Katonda Ivan owulira, Katonda tasobola n'omulundi n'ogumu kuleka sitani neyeegulumiza. Tasobola kuleka sitani kwegulumiza. Hagenda kuviira yero, ogenda kulaba obulungi bwa Katonda mu nsi eno ey'abalamu, muno mu nsi eno ey'abalamu mw'ogenda okulabira obulungi bwa Katonda. Nkugambye akuyita munye y'eriiso lye, oli munye. Faizo okiwulira, oli munye y'eriiso lye. Katonda ayinza okwerabira emunye y'eriiso lye. Bw'abanga yayagala bwagazi nsi, ensi ejjudde ababi, ejjudde obutemu, naye n'agamba bw'atyo bwe yayagala ensi, n'awaayo n'okuwaayo n'awaayo. N'obwabanga obadde weetunda, Katonda akwagala, kubanga Bayibuli egamba nti Yesu teyajjirira abatuukirivu, wabula yajjirira ababi. Yajjirira ffe ababi tusobole okuweebwa obutuukirivu.
era Katonda bw'aba akutunuulira lekera ngawo n'okwesalira omusango okugamba nti naye nze ndabika ndi mubi nnyo nze entambula gye mbadde entambula waliwo omuwala eyayimba nti naye ebibi bye bimukanga yagamba nti ebibi byange nange binkanga biyinza okuba nga bikanga naye mu maaso ga Katonda tebimukanga kubanga Katonda akimanyi nti ffenna twayonoona ne tuva mu kisa kya Katonda. Kasita Adamu yakkiriza okukemebwa Sitaani ne twonoona ekyonoono ne kijja ekyonoono ne kijja ne kitambula era y'ensigo etambula kwegamba ensigo Adamu ne Kaawa bajjajjaffe abaasooka baagisimba. Kyovulaba nga twalina okufuna Adamu owookubiri ono Adamu owookubiri nga ye mwana wa Katonda asobole okununula ababi asobole okutunaazaako ebibi kyovulaba nti yalina okuyiwa omusaayi. Eyo yonna nagambye ye yali pulaani ye pulaani gy'ayogeramu Mukama waffe Yesu Katonda waffe gy'agamba nti nina pulaani ennungi eri obulamu bwammwe. Pulaani ennungi gy'alina eri obulamu bwaffe y'emu ku pulaani ennungi ey'okuyiwa omusaayi eya Yesu okuyiwa omusaayi ffe tusobole okulokolebwa. Kati tokkiriza mulabe Sitaani kusimba bibumba bye simanye ebibumbe n'akiika ekibumbe n'akiika zaabu n'akiika sente n'akiika ne yefuula Katonda. Tokkiriza mbeera kwefuulirako Katonda tokkiriza nywera gumiikiriza okusagasagana kuyinza okubanga weekuli naye kwa kaseera katono. Kankubulire Yesu mu kufa n'okuzuukira kwa Yesu waliwo okusagasagana baganda bange ne bannyinaze abampuliriza baana bange ab'obuwala n'ab'obulenzi abampuliriza embeera y'okusagasagana yaliwo naye newankubadde nga yaliwo Katonda waffe yatuma amaanyi. Bayibuli egamba nti n'atuma malayika n'ayiringisa ejjinja malayika yagira ku oda. Nsaba Katonda ayitume malayika agire ku oda ewuwo abeeko ekintu kyayiringisa oyitewo abeeko ekiyinja ekyakutuulako kyayiringisa oyitewo abeeko ekibadde kikusagasaganya kyayiringisa oyitewo mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu ate nga asobola. Bayibuli egamba nti n'atuma malayika okuva mu ggulu nakka mu Matayo sura ya 28 Bayibuli egamba nti Mukama nti Katonda n'atuma malayika okuva mu ggulu nakka n'ayiringisa ekiyinja ekyali kiteekeddwa ku ntaana gye baali bataddemu Yesu n'akikwata n'akiyiringisa n'akiteeka wabbali n'okukituulako yakituulako kireme kuddayo. Bassebo ne bannyabo Katonda agenda kutuma malayika atuule ku kintu ekibadde kikusiraanya mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu abeereko waakusimba ku mulundi guno. Njogera naawe abadde agobwagobwa ku mulimu, njogera naawe abadde asagasagana mu relationship, njogera naawe abadde asagasagana mu kusuubula, njogera naawe abadde asagasagana mu mirimu, njogera naawe abadde asagasagana mu bulamu bw'ensi eno. Nsaba Katonda omulamu era omwesigwa atume malayika we abeeke okusagasagana kwayiringisa akutuuleko oyitewo atuule ku kibadde kikuyiri kikusagasaganya atuule ku kibadde kyakusiraanya atuule ku ddoge lye baali baakusimbira atuule ku ekyo kye amalogo ge baakusala bayinza okuba nga baagakusala bayinza okuba baagakuliisa oyinza okuba nga ndwadde. Katonda nsaba atume ekintu ekyakiyiringisa kive mu bulamu bwo mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Ye lwaki tetuyingira mu kusaba? Lwaki tetuyingira mu kusaba? Tuyingire mu kusaba. Katonda omulamu tata omwesigwa mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu kabaka wa bakabaka omwesigwa Mukama Katonda omulamu eyasuubiza n'okukola akola mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Bayibuli agamba nti olunaku lw'olikolerako tugenda kulinnyirira ababi ku lunaku lw'olikolerako Mukama tata omukazi ono asaba naffe
omulenzi ono asaba mukama omulenzi omuwala ono mukama asaba musajja ono asaba kabaka w'abakabaka katonda omwesigwa mukama kitange taata ebintu byonna ebibadde bimutawaanya ebibadde bimusagasaganya mukama tubiteeka wansi w'ebigere byaffe mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu mukama kitange tusaba olunaku olw'okukolerako mukama taata kola olunaku lwaleero mukama baako ebiyinja by'oyiringisa kabaka w'abakabaka baako obwavu bw'oyiringisa obugyewo mukama baako ennaku gy'oyiringisa ogigyewo mukama ebibadde bisagasaganya abaana bo ebibadde bibalemesa okutuula wamu ebibadde bibabbako omukisa mukama nkusaba obiyiringise nkusaba obikonekone obiggyewo mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu taata tuma malayika wo mukama malayika bayibuli egamba malayika n'ava mu ggulu ng'ayina oda nga yakuyiringisa kiyinja mukama kitange taata tusaba katonda afe omulamu otume malayika mukama ayiringise ebibadde bisagasaganya omuwala ono ayiringise ebibadde bisagasaganya omulenzi ono ayiringise ekisirani akiggyewo ayiringise amabanja gonna agaggyewo ayiringise ennaku n'obwava abiggyewo ayiringise obutakola mu linnya lya yesu ayiringise ekyasiranya omwana wo ow'obuwala ayiringise ekyasiranya omwana ono ow'obulenzi mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu akikwata akiggyewo mu linnya lya yesu ekyamulemesa mu mabanja ekibadde kyamutuuza mu mabanja ekibadde kimubako ebibye ekyamutuuza mu loosi kabaka w'abakabaka agolole omukono gwe akiyiringisa akiggyewo mu linnya lya yesu kristo omwana katonda omulamu akiyiringisa akituuleko mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu abeeka ennaku gy'ayiringisa abeeka amaziga g'ayiringisa agaggyewo ekibadde kikusagasaganya ekibadde kikubbako omukisa ekibadde kikuzza emabega ekibadde kikuleetera okugobebwa bugobebwa ku mulimu byonna tubiragira okufa tubirumbagana mu linnya lya yesu tubikumako omuliro mu linnya lya yesu tubyokya omuliro mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu genda maaso n'obikubako omuliro amaaso n'okubyokya mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu ebisirani n'ebikoligo ekizimu ekyo eky'obwavu emyoyo gyonna egy'akalondoozi egirondoola abawala be wamwe ne batafumbirwa egirondoola abalenzi be wamwe ne batawasa egirondoola abantu be wamwe egibasuula eddalu egibalemesa okusoma egibalemesa okuzaala emizimu gy'ekizaala ggumba tubiragira okufa mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu gensikulaba genda maaso birumbagane mu linnya lya yesu birumbagane obikutule kutule birumbagane obimenyemenye mu linnya lya yesu ebiremesa abaana okusoma ebibabbako amagezi ebibalumisa emitwe ebibalumisa emitwe omwana n'atuuka mu kilaasi n'atandika okulumwa omutwe ng'ate bw'abadde eno azannya omwana n'omutwala ku ssomero naye bakukubira essimu buli kaseera nti ate omwana yalwadde naye ng'ate bw'abeera awaka abeera mulamu ekyo ekitegeeza waliwo ekyoyo ekimulemesa okusoma tubiragira bife mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu oba baamukwata mu mutwe bayinza okuba baamukwata mu mutwe ng'omulogo yamukwata mu mutwe n'amuteekako ekintu kibadde kimusagasaganya omwana takyategera by'asoma ekyo kitukiragira okufa mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu bayinza okuba nga baakukwata mu ngalo omulogo yakukwata mu ngalo ng'ayagala kusiranya n'owatandika okusagasagana eyali atunda tokyatunda omuzimu ogwo tugulagira gufe tugukumako omuliro mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu ekibadde kikuzza emabega ekikubbako omukisa watundanga kati tokyatunda ekikubbako ba client ekizimu ekyo tukiragira kife mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu ekikutira relationship buli relationship gy'oyingiramu n'efa buli relationship gy'oyingiramu n'efa omuzimu ogwo tugulagira gufe mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu kyebaakutuuzaako ekisirani ekyakutuulako ekikoliga ekyakutuulako amabanja agakutuulidde ennaku ekutuulidde obugumba obukutuulidde ebisirani ebikutuulidde ebyo tubiragira bife
muri nyere Yesu Kristo mwana katondo mlamu echatula mu family echo echa premature death echo tuchiragira chife echatula mu family echendwadde endwadde ze zitambulira musayi ogulwadde gwa sickle cells ogulwadde tugulagira gufe ebirwadde bya tubiragira byokebwa omuliro muri nyere Yesu Kristo mwana katondo mlamu tulumbagana yagalwadde aga high blood pressure aga diabetes tugalumbagana muri nya Yesu Kristo mwana akatondo omulamu omuzimu ogwa brucella tugulagira gufe omuzimu ogwa COVID-19 ogutandise n'okutta abantu tugulagira gufe tugulagira gwokebwa omuliro muri nya Yesu Kristo mwana akatondo omulamu ebyakusiranya ebyakulemesa okufumbirwa ebyakulemesa okuwasa ebyakulemesa okuzaala ebyakudibisa kulujja ebikuzazisa kulujja tubiragira bife tubiragira byokebwa omuliro muri nya Yesu Kristo mwana akatondo omulamu ebikwekiikamu n'obangogena oyina omukisa weguli naye nebikulondola nebikwekiikamu emyoyo gya kalondoozi emyoyo gya kalondoozi emyoyo gya kawuula ejo tugiragira gife tugiragira gyokebwa omuliro muri nya Yesu Kristo mwana akatondo omulamu ebyakutuulako ebikunyenya omutwe ebiringa lubaale ebyo tubiragira bife agalooto loota agabi tulumbagana agalooto tulumbagana agalooto agoya agajira mu birooto n'olatanga osiranye n'olatanga emisota gikubojja n'olatanga ozzeeyo mu buyunifoomu obukadde n'olatanga oyambadde obugoye obukadde weetisse obusuwa emyoyo gy'okudda emabega emyoyo gy'okusirana emyoyo gy'okuseerera emyoyo gy'obwavu emyoyo gy'obutamiivu emyoyo gy'okusmookinga emyoyo byonna gyonna gye giva tubiragira bife tubikumako omuliro muli nya Yesu Kristo mwana katonda omulamu ebibadde bikuzze emabega ebikusagasaganya ebisagasaganya emirimu gyo n'osagasagana n'oba ng'osuubula weewola n'osuubula ate n'ofuna loosi ezizokka n'essente ze weewoze ne zigana okuvaamu omuzimu ogwo ogw'okufiirizibwa omuzimu ogw'okufiirizibwa tugulagira gufe tugwokya omuliro tugukumako omuliro ekibadde kikufiiriza ekibadde kitta abaana bo n'ofuna olubuto ne luvaamu n'ozaala omwana n'afa emyoyo egyo tugiragira gife ekikuzazisa sekiseemu n'ozaala bawala beereere n'ozaala balenzi beereere na ate n'ekika ne kyewaana nti ffe tetuzaala baana ba buwala mbufe tetuzaala baana ba bulenzi omuzimu ogwo tugulagira gufe tugulagira gwokebwa omuliro muli nya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu byonna ebikwata emikono gyo ebikwata emikono gyo ebikwata ebigere byo ebikuteeka ebikuteeka mu kusibibwa awamu ebyakuteekako enjegere ebyasiba emikono gyo n'oba nga tolina kyokwata kiraba mukisa n'oba nga ebyasiba ebigere byo n'oba nga teweeyongerayo teweeyongerayo buli kaseera oli mu kifo kimu okozesa kapito y'omu y'omu buli kaseera okozesa kapito y'omu kapito buli kaseera akendeera emizimu ejakuteekamu enjegere ezikuzza emabega emizimu ejakuteekamu enjegere nga totambula togenda mu maaso tozimba watandika ennyumba watandika omusingi gumaze emyaka enagulyawo omuzimu ogwayingiramu amalogo ge baakoleramu saddaaka ze baakoleramu tuzikumako omuliro muli nya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu baalamiriza ne bagamba togenda kumaliriza ennyumba eyo ogwo omuzimu tugukumako omuliro tugukumako omuliro amalogo tugakomako omuliro tugwokya omuliro muli nya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu ebisiraani ebikoliko amabanja endwadde okusiraana okudda emabega obutatunda obutakola obutafumbirwa obutalaba mukisa endwadde eza AIDS endwadde zonna tubiyokya omuliro tubiragira bife muli nya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu ebikugana okutereera mu kifo ekimu ebikugana okutereera mu kifo ekimu n'ofuna omulimu naye n'ate n'ontotereerako buli kaseera n'ofuna empalana n'ebakugokokerako emyoyo egikuwalanyisa emyoyo egyo egikuwalanyisa egyo egikuleetera obutaterera mu kifo kimu tugiragira gife ebitta obufumbo ebireeta obugumba ebitta relationship tubiragira bife muli nya Yesu Kristo mwana akatonda omulamu
Katonda omwesigwa mukama mulinnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu twongera kukola kabaka w'abakabaka tusaba Katonda afe mukama kitange taata gwe Katonda omwesigwa mukama oyongera okweraga kabaka w'abakabaka osumulule Katonda afe kisakyo mukama ngabwe watuma mukama kitange malaika okuva muguru nga Yesu ali muntana no tuma malaika okuva muguru najja naye yingisa oguyinja oguyinja gwali kaba kumi mukama kitange naye malaika teyatya bakumi kubanga yali ku orders zizo Bible gamba nti abakumi ne bagweringa bazirise ne babanga abafudde oguyinja malaika na aguyiringisa na agujjawo na amanyiga Katonda ne gayingira mu ntaana ne gayingira mu mukama afe Yesu Kristo n'addamu obulamu n'awangula amagombe n'okufa mukama amanyaga gawanguza mukama afe ntaana geemanyi getukowola mukama gawanguza abaana bana ab'obuwala gawanguza abaana ab'obulenzi gabeereko obujulizi bwe gweleeta mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu gabeko omusayi gwe gakyusa muligwe gakyusa mukama mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu amaanyi gago mukama nga bwe gayingira mu ntaana ne gayingira mukama afe Yesu Kristo n'awangula n'avaayo kati afuga emirembe n'emirembe leka amaanyi ago mukama gayingire mu dduuka ly'omukazi eyasirana gayingire mu dduuka ly'omusajja eyasirana gayingire mu mpapula z'omukazi oyo z'omulenzi oyo z'omuwala oyo z'omusajja oyo empapula ze gaziyingiremu galeeta obulamu ayagala green card mukama gimuwe ayagala empapula ez'obutuuze kabaka w'abakabaka kikoleko ayagala empapula ez'okukyuka mukama ayagala report eyo okukyuka waliwo omukazi yagenze mu ddwaliro ne bamugamba nti tazaala mukama kyusa report eyo taata waliwo omukazi yagenze mu ddwaliro ne bamugamba nti ayina sexemu mu lubuto ate nga erajja abadde azaala Katonda oli Katonda akyusa oli Katonda kola ebyekisa kabaka w'abakabaka leeta obujulizi mukama amaanyi go genkyakowola mukama gayingire mu mirimu gy'omusajja oyo gayingire mu mirimu gy'omukazi oyo gayingire mu bulamu bw'omukazi oyo musajja oyo galeeta obulamu mu linnya lya Yesu gayingire mu pulaani z'omusajja oyo mukazi oyo galeete obulamu galeeta obujulizi webale Yesu webale mukama nko nyongero kola manyago gayingire mu nyumba yo mukama erimo omukazi ali kundiri eriko omusajja erimo omusajja ali kundiri ngabagamba nti abasawo bagamba nti tukoze tetusobola naye tulemeddwa waliwo ali ku life support mukama oli Katonda awonya mukama awonya amaanyi go leka galeeta obulamu leka amaanyi go gazuukize ebyafa leka amaanyi go gateme kuba ataliko mukama amaanyi go leka gataase omukazi omusajja abadde asagasagana webale Yesu webale mukama mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu tusabye amiina sacha mukama afe Yesu Kristo n'okwagala kwa ayi Katonda n'okusekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo amiina era tukoola omusaayi gwa Yesu gweyongero tubikkako n'abaana baffe n'ezzadde lyaffe gwebikke ku bakyala gubikke ku baami gubikke ku ssaala yaffe yonna gutubikkeko era omusaayi gwa Yesu gutuwolereze mu linnya lya Yesu Kristo nsabye amen kale mwana muwala oba mwana ow'obulenzi oyinza okuba ng'oyagala kwatula bulokozi kankusabe okwate mu kifuba wano omukono ogumu oguteeka mu kifuba mukono omulala oguteeke waggulu oyatule ebigambo bino gamba ayi Yesu wange nkwebaza olunaku lwaleero era mukama nkwebaza olw'ekigambo kye mpulidde taata nsonyiwa era nsaasira mbadde nsagasagana naye nga ekibadde kinsagasaganya kuba nga mbadde nkubuusabuusa naye mukama nkusaba onsaasirire onsonyiwe mukama okubuusabuusa kwonna kuveewo nsigale nga ntambulira mu ggwe era nkuwa omutima gwange nga sikakiddwa okuweebwa obutuukirivu era njatula nti ndokose amannya gange ogasimule mbitabo by'abagenda mu giyena ogateeke mu kitabo ky'obulamu era ku lunaku luli mukama ng'oyita abalonde bo na nange mweri webale Yesu webale mukama amen okoze bulungi nnyo mukwano gwange mpuliriza okubanga osobodde okuba nkino oyatula obulokozi kale kankusaba oteeke emikono gyo waggulu nkusabire naawe eyakola ki naawe yayatula edda naawe emikono giteeke waggulu nsobole okusabira
Katonda omulamu taata omwesigwa mukama ndeeta abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi abaatudde obulokozi olunaku olusooka ate ndeeta n'abo bonna bonna abaayatula edda ffenna mukama obulamu bwaffe muteeka mu mikono gyo nsaba mukama osumule ekisa nsaba omwoyo wa mukama kitange ake ku bulamu bwaffe otubike musaayi gwo mukama otunyweze onyweze ebigere byaffe onyweze ebigere byabo abaakalokoka obanyweze kabaka wa bakabaka omwoyo omutukuvu onyweze okukkiriza kwabwe onyweze omuntu waabwe ow'omunda mukama ffenna otunyweze kabaka wa bakabaka tutambule nga tusinza nga tugulumiza erinnya lyo mukama tujje mu kusagasagana ne mu mbeera embi era otunyweze era otulabisa omukisa weebale mukama weebale yesu mu linnya lya yesu kristo nsabye amiina amiina gamba nti amiina mukama mulungi netiwaka affe eyinza okuba tebadde nnungi kubanga empewo ebadde nnyingi nnyo nnyo naye mukama mulungi byonna birungi byonna byonna tubyebaliza mukama kubanga asigala afuga kale amannya geego nsigadde bampita Pastor Teddy Naluswa Bugingo nga nviira mu Word of Salvation Ministries International bwe tunaaba tuguddewo tujja kubeera ku Bativale tujja okusangibwa tujja kubeera nga ne lunch hours tosubwa nga lunch hours zaffe zitandika saa mukaaga paka saa munaana ez'emisana ate netubeera ne Sunday service ejja kutandika nga saa 3 paka saa 7 kitundu tosubwa nga Sunday service night prayer yaffe egenda nga kubeerawo emu yokka mu mwezi egenda kubeera nga ebeerawo ku Friday esooka mu mwezi Friday esooka mu mwezi yebeera night prayer yaffe ab'emikwano mwebalenga kuwuliriza mwebale kuteekamu data mwebale kuteekamu wifi mwebale kuteekamu obudde wammwe kubanga si buli omunti naakola ki si buli omunti no atega si buli omunti awuliriza naye mukama abampeera omukisa ate ne byonna byemusabira byonna byetusabidde leka tulabe omukono gwa Katonda nga gubituuseeko era lekeraawo okuggwaamu amaanyi mukwano n'olowooza nti Katonda takwagala akwagala nnyo bw'abanga yasobola okuyamba gatekeeper Mordekai eyali asaliddwa kubaamu ekyo ekiseera yali asaliddwa gwakufa nga Kamani omulabe we asazeewo agenda amusabeyo ate nga tagenda kusabayo yekka wabula ng'agenda kusabayo n'eggye lyo n'eggwanga lyonna erya Isirayiri bonna abatte naye Katonda n'afuula ebintu kakati bw'abanga newankubadde nga waliwo omulogo akwagaliza okusiraana Katonda agenda bifuula agenda kubikyusa olabe omukono gwa Katonda agambe nti ku lunaku lwendikolerako mugenda kufuluma mugenda kuligita ng'ennyana ey'omu kisibo tugenda kufuluma ate tugenda kuligita ng'ennyana ey'omu kisibo kubanga olunaku lwa Mukama lujja kati olunaku lwa Mukama olwo lujja gumiikiriza lugenda lugumiikiriza lukusange nga tosagasaganye mukama akumpeera omukisa mbaagala nnyo ab'emikwano meseji nziraba era mbaagala nnyo mukama abampeera omukisa bye.